Nolwayo na tetuze mu program wala byeki tubabuuza ko tumusibye mutya mwasuze mutya okusinziira time zones ez'enjawulo na watulabira ku app yaffe ya Victory app ate banaffe ab'ebunyolo Kakumiro Kikuube Hoima n'ebitundu ebirala twongera okubategeeza nti partnership gye tulina nammwe egenda kwongera okweyolekera mu bintu bye tukola nga tujjako ne mu bitundu byammwe mumpeereza zaffe nga muziraba n'abaweereza mayumba ndi n'omwana w'omwami philosopher Kasozi Samuel naye ka musabe abuze kuwalayi baddu emutiko okay, era nga bulijjo nja kwebasa mwenna ababeera naffe yes. mu budde buno pulogulaamu ez'enjawulo yes. ate abatugoberera tuwebaliza dda mwebale mulimu gwe mukola yes Kasozi Samuel omwana w'omwami ndigemanya tuzze tubongereyo pulogulaamu walabyeki tumanyi bangi mugirindiridde mazima disitulikiti ezikola bunyolo soko zinyonyole waliwo Hoima waliwo Kakumiro ha ozitabangu de tunazugoberera kale kaptani ke Hoima ne tudeli kibale ne tujijeyo ne tudali Kikuube na yeri yao kati aweza osiningezu weddeyo ne tudano Kagadi ne tudda Kakumiro ne tudda ku Masindi ne tudda ku Bulisa ne tudda ku Kiryandongo ndoza ozi kati bukwitebamu Prince District ne yote ni mchankwanzo mchankwanzo okay Hoima Kibale Kikuube Kagadi Ki Masindi Bulisa Kiryandongo ezizo tubagala nnyonyonyi ni dalaba naffe abatulaba okusinziira ku Mayengo ga TV agenjawulo ku Star Times Dish ne ku platforms ezenjawulo tubategeza tujja kujja kole mu bitundu byammwe mutulabire ddala ate twongere okubeera nga tusembeza empeereza zino zitukaje muli abatulu abantu b'ebitundu ebyebunyiro mwebale nyumwe bali ddala yes tutandikidde wa leero okay tukyaliera mu Middle East omanyi we wali amawulire yes ne walagayo Ukraine gabaddeyo n'amalala era gaki agenda mu maaso yadde Ukraine bo basanyufu ntino bayisiza bagenda kuwanga bajeti ya House of Nankan bamazene bakiriza sente yes senate na yegera kitundu Israeli ina ko bilioni nganka gamwemu bebasinza ke kinene bebasinza ke kinene Israeli nebera ko Gaza na yeye ina ko bilioni mwenda nizo bajja kuzuba wako wewe unjisa manga gawa so nti Israeli ina ko ndoza ngoba 21 oba around we watu wa 15 nga naye zinate zijja kujiyamba kujiwa byakulwanyisa Gaza nayo nebera kezaayo ezigenda okujya kyokka bali baba wadde zebyo okwensa bakuba abe Gaza ate nabe Gaza mubateereddewo ezaabwe ezigenda okwisa amanga g'abazungu gaka strategy zinga buli omu naye nno nga kino ekigendera kyawo kiki ani asigaofunamu America yafunyemu ate kuba kuba containers Trump ne Biden yafunyemu lwaki lwaki wano Biden agenda kuwa excuse etegambika nti okumanyanga mu regime yange tukoze Ukraine tujiyambye kuba zino sente zijja batwaliza paka akalulu okugwako tuyambye Ukraine efunye era tusobodde containinga Russia nti wali ya wakana ndizirete wazi tumuziraba wazi ndi baleke gena wangu yes mupolisi yange tusobodde containinga Russia Yisirayiri nga polisi yaffe bwete kyuka kubadda yes Yisirayiri tusigadde tukyajiwa obuyambi mukisanja kyange mukirabye kwali wawa kanandi nti atene Gaza abantu bafunye humanitarian tubaddo obuyambi emere etuse edagala etuse byonna bye twayo yama tubikoze wali yawa kanandi mugera kutuvunana kikati yawo ate wetu deno in the far east mu bitundu ya Taiwan China tusigadde tukyaji containinga Taiwan tujuwa dobu yambi namo mukira ba funya defense system defense system soka akati police ya foreign police yange bade successful Republican bageza ko okublockinga naye ne bigana ne tumale so ogenda okumaliza ngatula ageno tuka mukalulu nga Biden yasuko walinze ku foreign police okay. Wewawo chesinzane ku compete tagoliko nti omwana ajja kujja ne polisi Republican kati batudde bagenda kujja ne sente zone zakawe wa Ukraine balyoke bakulage ne sente yomuyiwo omusolo mwa Amerika bwe yes
bakulage fesi nga twali badde zo tukoze mu binje kisenge ku Mexico kyali badde kyuwe tazimbibwa dda na bagamba ntu zimbe kisenge la busende je muzitadde twali badde tusobodde okuteekamu nebirala binji so bakisobola okujja ne bakuba police zono ne bakulage adange enkwata gye wakutte mu sente z'omuwiwo omusolo mu America Then challenge and that lady war. To what we are shop since I pull off Rove, Yagambi, into yes. When Mubanga misses the sentence, Tesinach is going to choose a duanio or block won't get up or Sanduro, Sanduzina, or Buffer of Wongesi. Attend an apple by Trosa never kiss and never gamba. Until Chino Mubu Tufu, Tetuba what the silver bullet. Until Ukraine sentence no Tunazisa. Ne ubera ko byewereddwe byenjawulo tibigenda okukyusa ennyo eddwaniro teri kyamaanyi wabula kye baagala kulaba nti nno bakaluubiriza Russia basobole okuba nga chance ya negotiation bagyongerayo kuba essaawa eno we babadde batuuse nga mawanga mangi gatandise okunyigiriza yesaawa okuteesa ne Russia papa yavaayo n'agamba n'okusinziira ku byedda nze mba Ukraine Nari badde ntese ne bamwokerera namanga agenja ono ne gavana ga mu butufu nabye Spain wano nga batuse ne bacha acknowledging ati mu butufu otalo tekyayinza kola kakati nalo yes na wano che bagambye tino obuyambi buno bono bweredwa Ukraine tebuina che bugenda kuchusa nnyo mu dwaniro wabulo kuyamba Ukraine sigale nge kyasobola okalubirira Russia kyongezeyo bagayiningi Chilabano. Yes. So kakati wano, chichi jangu nyo wali Republican ni chiku santi. Sente zonazo tade Ukraine. Tezina magoba kezigenda kuza. Norway chute wali nisonga chwa chisigade tuchateka sente. E wantweyo. So kwega kuja, chija kusinza kubulio omwe ngeri. Jiaso hodo kupake jinga mu ajumeni size. Yes. Eriyo mulala. Na inga kusaidia Ukraine, bafu nye munti. Ukraine bambi kubyo kulwanyise badde gwerede muddala. Ngegwerede muddala. Spain olabe tuko kwa kinolojinga. Yeye bada mtufu Spain Ukraine beba isole kirize wanike ekirize batese. Ekitali changu. Kitali changu. Ntiye sawe. Biden ne chimaya chibera wonti kati Ukraine dala tunafuye. Foreign policy yeyo nebe gudde butaka. Akalulu kabaka genda kuzuwa. So ebisinga ebikolebwa wano bikolebwa lwakalulu. Akagenda mazumazu. Kati Amerika wano chigenda kubera chitia. Ntibayisiza budget yenu. Nga kuliko sente bilioni muende zo zigenda kuwebwa buwebwa Ukraine. Bilioni muenda? Ezo munsimbi. Bagenda siku wa sensimbi. Timu manijinge. Kusasula misala. Kukola chi. Nebilala. Yes. Kati ezisi gade kunkaga muemu. Ezo na zigenda kubera mubyakulwanyisa. Zona zona. So kunkaga mwe muoja kumuenda tusigazanga atano mwuzi mwubili. Mwubili. Ezo zona zigenda kuda kubiakuwa. Nisabitia. Mabega kwa lutalunga lutandika na gamba kaba. Nchi. Aba mwende basoka bamfuma na mwawo. Nema gamba ati sente zobu ya mbibu nae bagendo kuwa. Zeba isiza. Temuloza anti vio kuna nisa webili yao. Chibasika yobu sisi. Chibaja kudipo. Chibaja kudipo. Nibatwala mungu. Vio kuruwa nisebi vio laba. Ekintu ekizibu eky'okumenta eyiniinga. Ojano okola ekyokulwanyisa essaawa eno ng'omanyi kisobola okuyita mu defense system za Isirayiri za Iran bakozesa bino. Waayita omwezi gumu Iran neefulumya defense system empya. Ng'ebyokulwanyisa byewakola nga tebikyasobola ate defense system. Nemubiwa be Uganda. Ng'ate munaabibawa kampuni eyakola efunira muwa. Mwabuza kusubsidize the price. Amerika Congress egeze manye tino mwama se gabi gaba mutyo. Sente zo muwo musolo. Gaba ingaba li possessive so, nyate. Yes, very strict inga. Inati ino mawanga mawa kuselenga Uganda bwa ubawa government toward the UK. Yes. Mkukano mungali kwa mkusofisi kwa mtola. Polisi ya Amerika ilaba chikola, tiba solo kuyua mawanga amara. Mawa kuseli. Yes. Na yate miundia jisinga wesa ange bimu vikole dua. Nebita kola ko, nga mwino kuteka musento kubisa nyawo. Neba bisanyawo neba biteka mu bilioni okubisanyawo kati absolute sense chechimu kuchinyika wachi okubyocha neenga tebabigabye okena kubigabira ninga tewali lutalo lutya fo EDF wano bujja bako abasobazu kati nga wano bako abazungu EDF wajaleta abazungu abali balambula ishuka chuka iliyo muzungu neba afogu kibakwatako nanga dafawe manga kati ngagano EDF tutawanyize banga Mwacha mwini no kumanya amakampu ni gariga kola sende.
tebajja kumalaga kuata babigabe bajja kubigabanga waliwo obwetaavu era emirundi egisinga bye bagaba basooka kuyisa budget Congress n'ekikkiriza House of Representatives ne Senate President n'agisayininga naga akakati tuwadde eggwanga lino obuyamba obwe byokulwanyisa tebamalaga gaba nti bakwate bukwasa nga MP bakitegeddeko nga America malaga spending otyo era case wejira ne basipendinga muganga na yaddawo nalingiriza nnyo naatekereza bali bade basobola okuuma eggwanga eryo nga gagga singa babikolanga bwe batyo ebyo biri Uganda wano President jakwate basa na malaga gabira abantu na gabira abantu mu ggwanga liri mu America n'ekirabo President kyogaba ti President gundi yaze kwata kusente zo. Yuno prime minister na banja byagenda gabe basa. Kwata kusente zo. 30 sente zo za kugaba. Nebirabo bye bakuwa anti president wejindi azena akuwe ekirabo. Tekiba kicho. Wobofa mu bukulembezo bireka babiteeka mu national treasury. Hema ne mayinto birekera dawo. Kubanga bye makafana nyinga president Museveni avuddewo. Eh. Nga wazewo kale katugambani. Ha waliwo nokubanga ono ogwoba dene kolagana na ye nakuwe ekirabo kati nga Trump we yagendera ewa Kim Jong. Ewa Kim Jong. Kim Jong nga kuwa peni. Ngo kakanjirekera anadawo. Wobango wabade ku state duty. Nga kuwa denga president. Na ewa walio liya so uganti. Ewa birthday ya Trump. Katumweche. Katumweche. Biba bibi ongo omuntu. Obyesi galiza. Na ewa wabanga wali kumirimu jia guanga. Biba bia guanga. Elaba malize miundi esinga wabi teka ku auctioni. Neba jamuse, neba sileka mwutu wenja ulo kuyamba mbana, kuyamba wachigwe watu. Okay. So kakati wewe katamate wa mara gono na bintu. Kati teba kwa labi ya kuruwa njisa nebibera wa mbunji. Nga mwe musubi la bantu wafewe wa subi la. Jibili yao, ntumwe yao. Congress ya kubu za church because the savior vyo na. Mwazi sente. Tuisa sente, ulutaro chikubieta agebini mguanga. Paka, lwe mmalo okulaga Congress nti waliwo threat dala eri national security. Kachovola wano nti Biden bajja bakiddingana. Russia egenda kuteeka missile za nuclear mu bbanga. Balagensi nti da waliwo obulabe. Russia balangide sayo nati world war. Russia never ne gawa bane balimba sibituufu. Balina kuteekawo threat ezo bamatize parliament eze budget. Oluba wa sente. Bilioni zenkula za kumpi atano mubili. Bagenda kutandika kwa locatinga. State Department. State Department. Twagala Rongo Range Miza Yiro. Nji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 j
bazita nuclear capable bombers ensobola okuteeka ko missile za nuclear ekitegeeza olutalo bulijjo kye mutaagala okulwongera ku level endala muba mululinyisizza oba osikudde Russia na yeje Russia olunaamanya nti mulese ezo ngejazi leasing mangana ngega nti kale kaakati naffe ke mulese ezo tulibeera likirivu musobola strikinga Russia Sachuite ya Federi Musiti. So, oja kulaba nga amawanga gafudu yune gagama. Gari sebiuma. Hey. Olaba wano Germany okuva yo buvi. Germany yali yagala okuwa yoze baita Taurus missile. Taurus missile. Hey. Missile ezo zifanako ne Bufaransa zebaduwa yo scalp missile ziri mu Ukraine. Ne zifanako ne Storm Shadow missile za Bungereza. Katubo bali bagakuwa yo scalp missile. Naye debate yebadde Germany. Ngarashe gamba we musi wera yo na mumubera nga bayingide mu lutalo. Miza ilezo zina range ya kilometers 5 kweyongera. Omwana dawano najugunya nakubera sha. Nasala nakubwa. Yes. Erange zo kuzifuna basobola baby fe byenja bulumurashe byomulembe. Ewa bibetaga. Ngabali wawe. Yes. Kakati echo chuma chitegeza. Nti Russia ebere genda na yo kutagetinga Germany rwachi singa aba Ukraine banayibwa ne bakuba mpaka mu Russia ne bagendo kebere ebipapa jo ne biranga se Germany go over violating the sovereignty ya Russia chovola anti bewale nyo soka tebayinza kwata bozi wangamba Germany akona cha kubiri mbo basingo kwa Ukraine ebintu eh Germany aba wadde bofala wadde byuma soka akati bonna basanyuse nyo ne bagamba America chemukoze Chiavuza de wachi. Tutuge ndo kugata ne bilioni. European Union zeba de wa Ukraine. Neza Amerika. Tuja kusobola okuzaawo balansi. Utawo wachi lugenderere. Ulo sigale nga bachalu tuwali. Tebali wa dente wangula utalo. Tesobola kuwangula wabiba juwa de. Wabula bisobola kubachita prolonging. Okuluongera yo. Intesika nyangana zobe bazirooze wako. Atika akati singa muna kiza ati muna fuye. Russia jakuwe bogola. Mtoto seganya zoni jakuwe bagamba. Mujenga umani chino na chino na chino na chino ibisibia gala. Ebe muna muna jamu seganya. Wovate muagala mulekeyo yo. Wovate muagala sigalenga zifuga. Soka kati muino kumusa pula yinga. Basigalenga na wobachi abatatde ko bulumi. Mulwano lutalonga terugenda. Ngabaka gabu kazi. Omwaka gugweko. No gudako gugweko. No gudako ngatucha sponsoring olutalo runo. So kakati agoge mawanga. Twali tutandika utawala Ukraine na bagama tuso wano kutwala decade namba. Decade ya miaka 10 no kusinga wo. Tulimugwa tuingira ogwo kusatu. Ogwo kusatu. Bata nso kira bako. Ate miaka rejirwa. Yes, lwa kubanti obuzibu obuliwo choka. Chechale ba force. Nti Ukraine era nabiye ko mu omu Genoa Ukraine yada yogera koko. Yagamye nti mu butuufu ekizibu kye twafuna ku battle eya Bakhmut. Twafiirwa nti we lost the best of the best. Abali basukulumye ku balungi twabafiirwa. Songa ate Russia yoka akati deployinzeyo abalungi bebali kudwaniro kati. Ebaleka kati. Yes, kasabala yetu Ukraine weekend Russia baso kane bagala baspayalinga majegawe era it force ne bali ku routing abalala. Yes. Kaakati we balabye ntino okusinza ku ye bali ku routing zeyo ba best nga Ukraine ye feelidwa abayo. Kichino kireta wo panic ne kibera leta wo miscalculation ku dwaniro era kye kimu ku stade Ukraine ku disadvantage. Kaakati ya debaji wadde bagenda juwe byo ku Instagram. Echezu chiri kuleba force. Chiri kuleba force. Kubaya tuse na agamba. Ndi. Chechoku dilaba sirikai ne muba transferinga. Aba daluwa nile bujiri. Ne mumu jayo. Echidi bubi wa nekampala bali bubigende kampala. Techidja kukola ruachi. Ntutubaleka buli omuwe ya specializinga. Mwaba kikile zinyago. Mwaba wana na yeleba force. Ntono. Majiga kendede. Ne Ukraine besobola okulikurutinga batono. Okay. Kati yozo na disadvantage kusaidia Ukraine. Na yengo obuyambi egenda kubufuna bagenda juwe byo kulwanyisa olutalo luche yongera bidala maso. Ha. Nice. Yes. Kasoga tumula program walabye chinze ke first member nino mwana wa mami philosopher kaso. Mukulikia mukumula ko program walabye chituta tuchagenda maso. Njaga kwebaza abayizi ba holiday makers nga masaze okubanti ne waka musigamu ndira program walabye chi. Atene bazeko na abantu abenja uro
omuli aba boda boda ku stage ye bisega au ku community mwebali kubaga naye mumbera ko Julius Songame tikoli mwebali nyo bali da tugena maso omwana omwami sebo tukomyeo tugeze mu dwani ya Israeli yes twakomye yes. Gulo nga kunnyonnyodde konti ya mawanga gano ga mali banga nga buli omwana onyamu nebalwane so kye kikulaga nalese kyachi kino yaga okulaga abantu edwani yo teryali lyangu tibambi bungereze bimu ensobize yakola yasukola kuweta asa omujamani yali afuso omujamani yes chovala nkuwadde konti no edwani obali swane liva mu Europe nebolekera ne mu nabano mu Africa ne ku Victoria wo wali wo lutalo iranga luli angolo nankani okusema tala soka sema tala soka first world war era ne mundu ezumunzu liko ne magamaga obazi umuliza yo kwa oga atene likusawe chente ononga ku museta usawa mundu yavawa Yamini yagote Zari wazasi gali la kugwa amini Soka hakati Wanobungereza yali enunya buli kimu ekijisobo soku wangula Germany Neba neba Nirabi kiyaga jifutubala ku Germany yo yali ejirina Bungereza yali ewanika Kugambia batu ke Bungereza ngane mele tebachi afuna Nga Germany basazeko Ngendogo jibasidia Chukuliki Mele baite belimira yawe Bungereza nsini tono, siku ya kilomita mituwa unga abili mmokaga wege. Tena masamba. Emele jijabwe. Ama samba gari enu jibatu kolona isinga. Brazil, India, uwa, yona jama nyeba sazeko. Katinge sazeko, mele neve wero kuingira Bungereza. O kuingira Bungereza. Ngera jama ni ya gamba buli muntu ya nana trading ane Bungereza amato tujia gakuwa. Nateka submarine baide bali bazita u boat ngasi bamu Atlantic yao wona buli echesalo kuje bungereza basta vinge mwaka chao lukwi mwenda 15 mwenda 15 round dia au ndawade kulaga anti Edward Lord no lyali kakali ngabuli una kubichuka bungereza yatuka bajita battle of Somme mu Bufaransa aba Germany bakera kumacha bungereza ngerese tanka tanka lizala bikako kudwani Baza yomu jama ninga wanuneka ruma. Nima mtuwa langa atesikide kanyewa. Ngabale setanka. Yari ya advance nze, nima muzi na wiga. Yari kugami ya ngabako sekechi ya abwe, yari karuma. Omungeza na afu kutukeka mudini oba guru. Na jane tanka. Bale setupi ya kugwani. Wanyumize nwane ya trench yeyo. Yara ngechili yeyo kure yini. Trench impamfu. Bali ya oba masewe miesi ya abwe. Omungereza agamba tusobodde tu okugugumula ebisajja bino. Kumbe wangereza bayiya tanka. Baleta tanka ngediba gumu. Nga naye zirimu ne bugumu olita soka kuzubera musawa bbiri. Naye abajamani bakera ku macho obudde okukyayo bati bavayo mu trenches zaabwe. Magere okujja mu tanka nga lunana zo. Naziba sonzemu emidumu jiti. Ebijja bitambula biti byeku. Abajamani bawo ganambu. The crawling devil. Sisani ya yewalula. Yewalula jia. Aba jama ni bali mwukulu, ananimafutuke mbilo. So, omungereza nafuna advantage na amanya kati enegenda kuteka. Tewaji taya edina kwesiwe no mjama ni nazile etela. Nena de, nayo nagiiza. Cheba ako no mjama ni yadda na chemical weapon. Kukuba muka guabutua. So, baba anga bajiya. Chino na misana. Na misana. Soka akati omungereza ya tunu ilebio vyo na. Nga sero yo. Kaweze mseleweze kazanyu manga. Kale zinyumirwe. Baza nyamu kwa kufilimu. Njinyo. Iwe ya singo kutumula njino nye. Yaji. Mwishu chuchu. No mamanga genja uli omu ba. Russia baza nyeza. Wezaari kusema tayo na hivu kwa hivyo hivyo kola. Jama yine baza nya. Gundi. Walo gundi ze baza nga series. Iwajita battle of Isanda Lana. Mujitali. Baza nyanyo njini sedi zezenja unosema. Ye, isuri mutweta kaza hatu. Kino titu nimeche njini njini ninga laba fili mukati. Antika kati fetu, tuchiba nyonyola. Mulurimi olutegere keka. Olutegere keka. Yes. Yes. Atenda mufilimu. Filimu percentage singa bateka mwa mazimolumu 40%. Sensational. Yebisi gadini balioka bateka mu romance. Vyo mkwa nebitali imune. Bateka mu komedi. Binasa niso kubantu. Toka kutawa tewa hebi ya romance ya di. Tewa kubula mu bibera yu. Bibera yu. Hati kakati bateka mu ili na maya tutuagala kuogela kuta ula walueka tonga. Na maya tuteke mu vyo mkwa no. Tikefas yari haba deko mkwa no nani. Neba jesto ya kefas. Neba jinyiga wali. So sibi ya bibera anti na 100% bitufu. Kati olaba watu wa singa banyumia filmu ya Titanic.
naye mupa ekituufu ndozanga 15% onule amazzi ge balaba basanyira mu swimming pool mwene mulaba Atlantic Ocean ewedde emirimu nga ne basanyira mu swimming pool ne mulaba ice nga amazzi gaali gabuguma n'okubuguma ne mulaba omugagga eyalimu ng'omugagga mu butuufu si bye byalimu yadde mwalimu omugagga naye ebikolwa tebyaliyo so bwe bityo era bantu abawulira batukanyaga ne firimu nkikyayo baagiraba nga bamanyi nti nedda si bwe bibawo so kaakati wano oluvannyuma lwa challenges zino zonna ate ne Ottoman Empire n'etuuka n'erangirira olutalo ku Bungereza Bungereza baali balina okunoonya engeri ki gye basobodde okudistributinga amagye ge balina n'obusobozi bwe balina ate n'okulwana eno mu Ottoman mu bitundu bya Middle East balina Labour Force emala baali tebagirina naye colonies zaakola kinene nnyo zibayamba kuzakwataganya India yaleeta miliyoni nga bbiri ez'amagye 2 million ebiseera ebyo nga yalina abantu Australia neereeta baabayitanga ba Azank Australia New Zealand Azank Australia New Zealand Corps abo nga bafuddemu Australia abo ne babawa etundutundu mwe mugenda ku Rwanda yes kwogatako n'abaafu ewaffe n'abaddugafu abaali abeetisi abaali bakoze baluti bye babanyaze n'ebyokulwanyisa ebiki bingi walingawo gundi bakita jeno baali bamuyitani yali mu Germany ye jeno kunsomatale oye yasinga okubeera successful yalwana von Rothschild yali mu Germany yalwana neyetola East Africa n'agenda Namibia ne bwato n'adduka Bangereza nga alina amajenga 13 nga naye abamuyiga baali mitwalo ng'ataano kuliko n'abaddugavu abeetisa abagoberera amagye ga Bungereza gatanobaddugavumaniwanauganda baabayolangamu baabatwalanga nabo ab'amaanyi ne bagenda okulwana naye bano baalwanira wano mu East Africa abaagenda baali ba Second World War abo abaseveni be baagenda ne balwana ebbama ne bagenda ne balwana ewa baalwanira ddala lwakuba likotisi zaabwe naye nga tebaali baakola likotisi nnene mu abaddugavu abo naye likotisi n'olwokuba tetuli bawandiisi nnyo ne bigendera nze njagala bitandika okubeera akayuzize eggwanga gyebiri babirina naye tetubifaako nnyo ffe twalibadde tubipromoti nze twalibadde kaakati essaawa eno mu Uganda tulina firimu z'abantu waffe abaalwana ebbama sitoli ne bazibabuulira ne muziwandiika tuli mu bundolindoli tulina gundi eno 27 guns yali inaculeti nnyo yali 27 guns nga mulinamu emundu ezaakafuluma mu 12 ebeera muvici eyo mulwanye oba omuwandiisi yali ate nga baha yalinga ba naye neewuunya kaakati lwaki ebintu ebyo byali byetaaga abantu abamanyi histore ne tumanye ebiseera ebyo nnyonyi ki ezaali zikozesebwa ogita ojyoko bamukubira mu nnyonyi ki naye kaakati bo baakwata ennyonyi eziriwo kaakati ezaali tezinnajja mu 8 ne baziteeka mu muvi ne mugenda okuzannya nga muwamba Kampala nga n'obupande bwe MTN bulabika MTN yajja ku mirembe gy'ekyenda so kaakati baabulamu nnyo najja 12 sina gyakyenda so ebyo ebimu ebyabuliramu dda facts baazinegire kitinga so omuzungu bwawanaye olwoli yali azize kati script writer yali azize leka n'okuleka so kaakati byebimu ku ebyo kaakati wano njagala okubaza ku kiwandiiko ekyebbalifa wawe kijjira Bungereza okutuuka okweyama nti n'essaawa ya kaakati Bungereza weba yeekyanga bagijjukiza obweyamu buli amawanga ago bye gaakola bye bigaleetera okubeera nti no tegava ku Isirayiri nakati ku bweyamu bwe beeyama kyava ku kiba bweyame nakomye okulaga nga James Wiseman atuukidde Asa Barifa naba okuba konvinsinga yes. Mu kiseera ekyo wabatuukira 1917 Bufalansa basajja batuuta olwali lwabanyuwa dda nga bo balwanira ku Western Coast kuva ku Spain kudda ku Bufalansa gye balwanira yes n'omu Germany Bungereza nga yasaasaanya ensi yonna ng'Abangereza balwana eno mu East Africa colony balwanirayo obasangayo
ngaba balwanira mu Asia ngabe babo ngabalwanira mu Middle East ngaje bali kakati wano chawa bungereza okuba nti yali esalawo nnyo lwaki Middle East bungereza yali erwanirawo yitali yakayingira mu lutalo kakati yali ina control nene ku bitundu bya Ottoman kuba yerwanirawo Britain yes chovola baba Yuda yabasalawo kutukirira bungereza approach kubanga yali ina amanyi awo balwanire Misiri kimu balwanirawo Palace kuba wali wentale zali wawo olutalo lwe Gaza lwali lutalo ngachi nyonyo eh nga bungereza population ebatedde ku pressure tutwagala tulabe ntino Yerusalemi chino nulibwa ingirandi ebiserebyo ngali yamanyi yali yamanyi amajega fechiche gakolanga Yerusalemu tena nunulwa Gaza tena nunulwa twagala ebifebyo batu kechisera chovola antino Lord Asquith yatuka na resigninga ya prime minister ne waleta David Lloyd George Mtu yoku prime yoku kulira mu ngeza aliyefuka custom tradition kati David Lloyd George bwaja le cabinet ye as quiz naja ne cabinet ye bomu police yawe bali bagamba Ottoman ye inakukutulwamu nga as quiz ya gamba ne cabinet ye baddeko aganti nedda tuji transforming esigalewo tuchuse bukulembeze mu demokratiki kati Lloyd George afuna chance aja mu mwezi bwezi bali bamazoku kiriziganya ku church gendo kudda ku Ottoman nga watu dedda yes kakati wano abayuda yabafunira wo chance nti mukukutula mu Ottoman batuyambe nafe tufunewo amakaga fe mchiwandiko chali chigamba home Jewish home abayudaya basa lulu kujukuju yes nga ngaba maite basa wakutuka kuchine cha kubana nsi na yekale wafuneko webatula kubabu ungeza kati chitundu echo china mukontro goal wanira wo kocha inecho wagala china la chini mikono jo yes bungeza wetunula muwano bala banga bafunye omukisabati ya diru abayudaya bali bayina okubakolera okubustinga wo effort bali bajja on board nga babetaaga mubulinga bati ya nti kino bakirabira danga mukisa gwenyini nyine nga usinga basubiza abantu bano nti tugenda kuzaa makagamu kigenda kuleetera abayudaya bali mu Amerika okusonda sente ziyambe ko bungereza mu lutalo batereba tukirize kubaba basubiza babereba beneficiary mwena ababadde mu Amerika mugenda kwa mufuna amakaga mwe muwereze sente ziga bivigirira lutalo aira abasajja okumanya baba la kyakola bawereza America Jewish community mu America ebatandika sematalo bali bali ya abantu abetwalanga abayudaya tife tuli mu Jewish community era tu supporting okuzawe ensi yaffe yes. Bali balinga kasanvu mu bitano tugenda okutuuka 1917 nga bali mitwalo 3 tugenda okutuuka 1919 mu America nga bali mitwalo 14 jajange penge penge aho nabo nanga bagenda ba nga wono gamba abaganda abali ebungereza abagamba fu mutufu tulwanira Buganda yaffe kibali kasanfu bwe mwamalo okubasubiza enamba n'erinya ono yategeza muno yategeza muna munde ti abasajja batusubiza kino nti bwe tujja federal tujifuna bwe tuwagira tusindika sente Uganda tuvira mwao president abera waffe ojja kula omuganda n'abadde yagamba nti si kyali muganda nga naye agambe kati ndi muganda bawuliza sente federal kale kyagulanya abasubiza wenkwatira obukulembeze federal yesoka wali no muganda abadde yawangangukire Filipayini kasabya ku federal yo said as well yes so kakati nabano chebakola nti echo chija tuyamba now then yachirala chichi bachi balanti singa tusubiza abayudaya bano kubadizawa makaga abwe ababadde balwana kusaidia Ottoman bajja kudirira nakugama tuno Germany yajina abayudaya bali balwanira kusaidia Germany banchi dala abawerera dala ebitwalo kumpi ana tugenda tuka ku endi yo lutalunga ye babaji soka akati bagamba tuchino tuchikozese chikendeze moralo ya abayudaya abalwanira kusaidia Kaiser William owe Germany kakati ani yali asinza abanji ani yali asinga abayudaya abanji yali yina banji ko
abaruana naye babungeza bali bayina banji naye amanga gali agalina demokrasi na Amerika kugambya bungeza abayuda yabagano genda mayitu ine dembe lya fezo ntalo za mwetesi tukwatako nga population ya abayuda ya nene mu bungereza ne mu Amerika naye abe bungeza nga baganyo yingira mu lutalo ekyo bali ba mativu nembera mu bali ba wangali ba mativu bayine dembe lya wete mutu yingiza mu ntalo za mwe tuine dembe lya fe e Germany toyina dembe mwenda muyino okugenda sabe Germany bali bayino genda okusigalanga bachi ali ba Germany nokufunda ku mirembe bayino genda ku dwaniro e bungereza bayino genda kutagenda okwesalira ne dembe lyabwe kakati nga bayina kuba convincing okwenyigira sweet talking kakati awo ne bakibala era wano kulaga nti amawanga gano gabala batuukira ddala ne bakozesa ne Biden sematalo watuukira luku 17 bali batandisa okukozesa ku binyonyi ebitonotono batya ennyonyi nyonyi pereni naye nga saa tezinatuuka ku bali basita zeppelin nga biwanga bibaluuni Bibatandike kugambya olutalo lwachu sanga buli lunaku waje ekipya ku dwaniro kubanga myaka ejo lukwenda 11 baluni bibanga byali bitandise okukozesa bali batandise kubaba right brothers bali batandise ko evolution yenyu kakati bali batadde nyo investment mungebinyonyi bino bibayamba basindika bibaluni ba Germany be basoka bizeppelin abangeza bakera ku macha amanyi front yabwe bajikuma beyagala kumbe mu Germany ngalese kibaluni mubanga tebanna bakutandika nyo kumanya bikuba bintu eyo ngo mu Germany ajana allocatinga ntikakati wowe wali atiralizo mungereza mu kibaluni nechijja waguru mubanga ne bali ka mayanti atirale zaabwe kuba bapanganga front nga buli luvannyuma lwa kitundu kya kilomita bateeka wa atirale walibateeka abe mundu entono ne bateeka wa atirale ate kati nga buli omu alina kukuba kumala wa atirale zaabali musobole okuvaayo eno muwambe ekitundu kyabwe atirale zaawukana zita ku road block ezibeera mu ntalo nabonoga nti balina bwe bategere Katonga olwe bategere magamba ezo road block zaabanga zaakugira abantu botakukusa bintu botayingiza abaserikale n'abajeekera botayingira kukebera buli abayitawo naye ziri atirale muli ku front mulwanira wano munda yabe mulwana nawo bali eri ku shop ku park enkadde mulina okusimba wano emizinga jikuwe wejiba kuba ne batuuka ne basasika amagi ag'okutakola ne gavaayo ne mugenda okuwamba kakati bali nga balina kukoza sabibaluni bino ne bibalaga nti bali wali ne bakuba so kakati kyekyo yes bibaluni okay. Byebakoza kati abangeza kikye bakola bakoza sabibaluni ebyo ne bateeka mu bufulaya ne bagenda mu bitundu settlements ezirimu abayudaaya nenga abayudaaya mwe balina nga bote balwana tebalwana batona abagenda abalala abagaana balina obutundu bwabwe babeeramu obwalo nti katwe kinyolo nti ekyo kyabayudaaya bagamba after all tulina bwe tutudde tulya kunywa twayiganyizibwe obwedda lwaki nensi tetukyayina twagivaako kakati bano basuula bufulaya obubalaga obweyamu buno bakye bayita Balfour Declaration nga tunakiraba ne basuubira abantu ne oli okusoma bagenda to deserve ensi yaffe ne bakatyabula mwa ne bakatyabula yagugumuka babasuubiza ensi yaffe ababadde baganya okulwana nabo bayingira ababadde baganya okusonda basonda olw'okubasuubiza soka kati omungereza ekyo yakibala bulungi kakbyentalo wabe yasuubiza banneti babamutala agenda bakolera engudo na biki akanyiga walutala te engudo yesinga obubi bw'otuukayo kati teyita yadde mmotoka naye bafunyeemu era batya abantu babawadde ebintu abo bintu ki gw'omanyi abantu abali mu kanyigo k'egundi ena engudo zaabwe zisinga obubi ng'oggyeko siga egasinga obubi nno mulimu ebitundu ate ebirina obubi okimanyi nti no omwaka guno oguwedde ndowooza kalamoje lwe bafuna essomero eryokubiri eririna center number eya senior 6 lwebagifuna ekyo kiri awo naye road network ate kalamoje oza zibaddeyo zolinako mugenda ekalamoje eyo oluguudo lwa kolas olumu olwali olufu lwali lugatta kuva kabongo kudda kitigumu nga lulamuteke nga waa lwazimbe oba kugwobote endowooza nga lufu nnyo then wano okuva gundi soroti kutuuka amuliya
awo na bali bachakola ko chikole kuvamu li agenda kotido genda wanga wafuo na nga nokutambula mulina kukulembelwa konvoi ya maje bakatora solaze bakubamu mukulembelwa patrol ya maje ne mabigani mufugira mu konvoi ne yo rwabo rwakagwa rutalo konilo akagwa ne yo rwechi nana rwuchanga rugwa engudo ezili eno je basima mayinja gakola chorus masulite okoberi ulinga mpopoko mazigenda wa walunde tanda. Okay. Bija kusolovi nikuwe government so, HR kumisubizo bali wabasubiza ne wabasubiza kakatu amba loo kumanya anti yes tusubiza abantu wano support ya kuja tuwa agaloku na tulibaleti inga Yerusalemi tulibaleti inga Jafo Mwalo tulibaleti inga Gaza nebitundu ebira tutandikira awo tulioka tuyingire mu Europe kuba Ottoman yali nafu okulujirwa anyesa yes kakatu wano batandika ndabawo Chaimusu wisi mani amazotula ne balifa batude. Olubali no kukonvisi. Ngabungereza anga yoka yati. Yamu negambo uwe ya mobu no kuza uisi na hiri. Siganyi tukiriza. Tulisivinzo uwe ya mobu no. Yes. Na ye. Tuino kumatiza hako nebitundu ebidala. Kumate tumanyiwe tumaliza sematalo. Decision is abo zinaba zitia ku Middle East. Banzo tuvira mudala. Yes, kakati hawo, chali chidi eri wa Yudaya okuongera okumatiza. Wenjagalo okubala ganti process jeba itamu okuza uyu Israeli. Teyali itono. Aba Yudaya abo bawanikire. Mba matizo wajizo. Kakati tumaze. Bungereza yerwana waba Yudaya begaseko morala aweze baluanira dala. Eno Hussein ya stages uprising Ottoman bajiri bubi abasirikale bekalakasiza babasubiza. Tutuuka okuwako akatono nti zali nakuzo mwezi 16 ogwokutano. Nokuwe mulu enda 17. Yes. Omu Yudaya omu yali Chaimusu Wisman ye yali azewo nga akulira aba Yudaya. Kubalo ali 19 ena. Siyode hazize ya tandika yali afuni. Yali ya mazo kufangu ya mwenewe na dawo. Chaimusu Wisman yali ya inomu yambi webali wa mwita Nakumu. Nakumu. Nge chitabu cha Nakumu. Mbibiria. Bali wa mwita Nakumu somoruo. Muyambi we. Musomoro si musorini. Nakumu somoruo. Yana mazo. Sindika Nakumu somoruo tikakati. Twagala kumatiza mawanga ganja ulo kukiriza. Bungeza angayo tusobola kukiriza ya debachi bayi nze. Era bungeza ne baba wobwe ya muntu mu butufu. Tujja kuchiku, tujja chiru anako ngafe Bungereza. Na yama wanga amalala. Kakati bayino convincing abantu abenja ulo bakirize omu Yudaya. Wano bakola batya Samaro na humu. Zaje nakuzowe 16 ogwokutano 17. Ne Yesu tula paka jitale. Somoro yo. Agenze kukonvisinga papa. Akirize. Baje ba konvisinga papa. Chovala ati amanga gano. Okuyamba Isiraeli okutusa kati. Balina ba ba konvisinga nebeyama. Nga bayino bitukirize emyaka nebe jibere meka. Bipapula bichi aliwo mwakiriza. Atagwino takadiwa. Tavunda. Kakati nahumu watuka. Yatuke jitale. Aino convincing abebu yinzo kumuwa appointment ya tuke wa papa. Olo papa yaliko Biden bali wa mwita bendi kitowe 15. Samuel yamala na tuke wa papa bendi kite olo yita yingi demurutalo. Bajisubiza na yei inakoshe ya Norway chonga bakanya bulungi. Okay. Ya yita mu ambasada wa Bungereze yitali. Na mutuse wa Papa Benedict. Papa Benedict. Watuka Papa Benedict na ayogera na yen. Papa Benedict lwa history gwe balina ku Yudaya. Ntino obukatu ichibona origini kumpi awo Christianity. Bambi Papa Benedict yamaliza kirizante mu butufu. Nange nsimpasayizinga n'aba Yudaya bafune amaka gangu simanyo nabadde njifunyeko obweyamu obwe yakola yakola n'obweyamu mu document kan nyizo okuba na wemba sera bidde kuba yawandika naye simanyo nabadde nache najitaddemu sajitaddemu yawandika bambi nga ye yamanagama nti nange mfiringa simpasi eri aba Yudaya babonyebunyinyo n'olwekyo nja kukiwagira bawanga basobola okufuna we batuula ndibagawacho era wano
Neamala, bali bamuyita Carlson yali omuwandiisi w'obwa papa. Namala nawandika nti mu butuufu gwe mulundi gwe nasoose okulaba nga ne papa asimpasayizinze n'abayudaaya. Nawandika ekiwandiiko mawuli abayudaaya ne bateeka wali. Ti ah, ne papa naye yasimpasayizinze naffe. N'olwekyo Bungereza tali yekka n'obwa papa nabo butuwagidde. Batandise okuwangula emitima gy'abantu. Aha. Kaakati awo olwava awo bapulaninga okuwandiika kye bayita declaration. Balifa declaration. Wejira. Yojira. Kaakati balifa declaration ejetya. Nti nno. Eno. Abasinga boogera ku balifa declaration naye nga tekyali kintu kitono. Nakamu. Mwalimu abakungu ab'enjawulo e Bungereza buli omu ng'awandiika. Ngenda kubasomerako ku kiwandiiko ekyasooka. Bali bagezi kubanga a faintest ink is better than a smallest memory. Kakati paka kati. Naye nga waliwo akawandiika akato. Kaakati Abayudaaya be baasooka okuwandiika. Bamaze okwogera ne Rodi Asa Balifa nti twagala Bungereza balina okukonvinsinga Bungereza. Luli bakonvinsinze Balifa. Kaakati Abangereza be basooka eno bagiyita preliminary Zionist draft. Yasooka ekiwandiiko ekyasooka bawandiise nti twagala okiwaayo bakitunulemu gwali mu gwa 1917 nga wano ebimu ku byawandiika Abayudaaya be bawandiise bakiwe Rodi Asa amatize gavumenti eya Lloyd George kuba Asquith yali amaze okulisayininga 1917 egambe etya His Majesty's Government y'oweekitiibwa after considering the aim of the Zionist organization butukenenya ebirubirwa by'abazionisti bano accept the principle of recognizing Palestine as national home of the Jewish people. Tukisabo kirize ya Palestine ngaba mu kuba Yudaya bawanga ya misunu kino. So kakati ebyali mu baluwa ne bajiwandika. Okay. Olobatandisa Zionist trusty. No. Gundi nti Zionism omukago ogatta Abayudaaya gwe guwandise. Bajitwalide Rodi Asa Balifa omungereza ajitwale amatize Government ya Bungereza. Okay. Kati eno ye baluwe ya soka. Kakati wamala okugiwandiika. Lord Rothschild naddamu n'agikyusaamu naga mulimu ebimu ebitagize nnyo. Naddamu naye n'awandiika. Zino zonna kopi gyeziri. Era bwe bakulaga ayina bye yasazaamu. Yes. Ayina bye yasazaamu. Kakati nga wano yasazaamu nti nga bawandiikira gavumenti ya Bungereza nti accept the principle of recognizing that Palestine should be reconstituted as the national home of the Jewish people. Ono n'agamba ha, ekyo kya bulabe. Palestine yonna. N'agamba ha, n'akyusaamu ko. Nakola mwendongo siri. Narenda jiprintinga. Aha. Kakati wano yewe ya wandika. Lord Rothschild. Olio wa Rothschild family ngaga. Naga hache muwandisa. Mwurimu ebi mwebi tasanide. Nadamu na ina wandike chiche. Na wandika His Majesty's Government accept the principle that Palestine should be na chiteka mu the constitution. Na yena amala na yongeza His Majesty's Government will use its best endeavors to secure the achievement. Bajongeddeko bajisabeko senamanyi ga yogona. Sebo wechitibo no kiriza no kweso bwinza namanyi byolina. Okula bantu tufuna. Okuleza abantu bano batugatako tufune. Oyo nayongerako. Eyo nayo baluwa naye zinozo na bwe baba twala final copy tujja kujibalaga inawe yatuukira. Negwa. Ne bakola final copy yavamu kye bayita Balifa Declaration. Naye nga basooka kuwandiika ebiwandiiko bingiko. Bingi. Ne bijanga babidi bayitingako. Kaakati waamala okuwandiikira Lord Balifa. Rothschild yawandiika Lord Balifa. Rothschild nga Abayudaaya nawandiikira Balifa Omungereza. Balifa yagituuse wa His Majesty by then ndoza yali King Edward wa Bungereza. Kaakati Balifa naddamu n'awandiika. Ye yawandiika mu August 17, Baliba awandiise mu July. Then naye n'awandiika.
ngawandika nti His Majesty government accepts the principle that Palestine should be reconstituted. Namana na wandika nature endeavor. Then nayo ngira continue. Subject with to consider any suggestion on the subject which the Zionist organization may desire to lay before them. So kakati ono najongera ko bibali batereza. Question nechiretebwa. Bachisemwe chitibwa. Bachigobererera bachisemwe government ya Bungereza. Kakati kuno waliwera nayo wala bacha bawandika nyinje baluwezi wena. Paka lwe batuka ne bafunamu ekiwandike kya Balfour Declaration. Philosopher. Oloza wono otandikira okututu usawe batu wa kuchiwandiko cha Balfour Declaration. Siko tujo tandikira. Wetujo kutandikira. Tukulageba mazo kumatiza Bungereza. Atena ama wanga malabali no gamatiza si Bungereza yoka. Okukiriza. Abami msure.